Kimaje. Fulani kikasi. Naku zino obeera ku WhatsApp tinda ku bikole. Naye ffe emisomo gituwuuba tetulinga mmwe. Tetubeera mu byakusoma. Kigwe. Mpe simu yange, mpe simu yange, mpe simu yange, mulimu erinnya lyo. Mbadde nina bye ngenza okukola. Ogenza bikola tomanyira genda eri kala. Mwe abaana bato katebe oli mulimu erinnya lyo. Teririimu nampa akatebe kange. Akatebe wakajjawo. Wamwe mulina obutebe. Genda kisiraani eri. Ngenza mugamba. Agenda omugambe nja mukuba ne maama we mwenna ne famire ye wammwe. Genda omugambe. Siri wala nnyini wano amatama g'embuzi. Kitata omulese. Akatebeko kaako. Atuula. Ate kaako. Wangambye okuba ne taata. One taata wo. Singa abadde agiggyeko maama ono ali bakunye ne kati. Engeri gy'azze yekka mumanyi kanzije. Kanzije.